kati gwanga mujje ngoma ayikubibwa singo badde otambula nosanga omufu nabamusudde kukubu gwete wakubanga nduru ogira bugizo oti gwanga mujje ngoma eyo n'abataka abalala nabo bongera kuba nayine ekidomola akuba abantu bakungana ebetegeeza nti waliwo akaki akabi kati simanyirwa omukulu oba waliwo abamunyonyola bulungi simanye oboli awo ndoza bambi yafunyemu okulungamizibwa ndoza yensongola kye kyasooka tekyabeerawo abakulu ate nga n'erinnya eri amayanja yali nnono njali kunyonyola maaso eyo ayinza okuba nti awo bwebyo naye nga engoma gwanga mujje ekubibwa mu bubi mububi waliwo olumbiddwa ababbi bakulumbi tewabangawo simu ogira gwanga mujje nga baliwana bajja n'endulunga bwekolaki bwevuga kati simanyi lwaki yakiyita gwanga mujje olumu muli mukyaza ono be Buganda kakati bamala okuwalula abaana baba wadde amannya biki enkeera ku lwokutaano tusula mu lumbi nkulaba wali mpisewo katono naye nkubuliddemu DNA omuganda nti akalira bwe kakkanga wansi era akalira bwe kabanga kaabula baateekangawo olubugo olubugo olwo akawuka akaasookanko bakanyenyenkuli ke baasibanga mu kabugo ne kasuulibwa mu mazzi gali era bwe kagbira omwana taba wa mu nnyumba nga bamugoba nga bakugobye yes basebo ne bannyabo abali ku pal one extra amanya nze Frank Ntambi ku mulundi guno nzagenda okubanga nsoyasoya ebibuuzo oba okubeera nga sheno ngimoderatinga mpolampola sheno nno mpya tugituumye Buganda Lwazi era nga sigenda kubeera nzeka ngenda kubeera n'omusajja ono omukenkufu agenda okubanga ababuulira amannya ge tubeere nga tutambula mpolampola okubanga tumanya Buganda gyevudde Buganda weeri Buganda gyeraga n'okumanya ebyafaayo bya Buganda ebyenjawulo ennono ebyobuwangwa ssaako na buli kimu gwali eyo kyobali tumanyi ku Buganda nkyaziza mukulu Robert Kavuma Kasagga omusajja ono nga munnabyafaayo nnyo omusajja ono ng'agenda kuba akusunsulira kimu ku kimu ky'otamanyi ku gwanga erya Buganda ssebo nsanyuse okukyazaako wano nange ndi musanyufu nnyo okuba nti onkyaziza ssebo era nneebaziza okuba nti musima byenkola yessebo mbadde mbikolera eri yessebo naye ekiseera ndoza kituuse yessebo omanyi ne bannabbi ebintu babitandikanga mu myaka mikulu tewewuunya lwaki bwe twali abato tulabika bino twali tetubisobola katonda abaako n'ekiseera ng'ayagala omala okukulira ddala abantu obeere nga kyobanyonyiwa kyekyo yessebo amannya Kasagga Robert Kavuma ndira mpologoma ssebo yessebo abempologoma tuva mu Kabaka Kintu ojja biraba eyo maaso ensonga lwaki olumu tweyisanga balangira era ndowooza olaba oba ssebo neerimba towerimba ssebo nkulaba onekaanekanye erinnya Kavuma ne Kasagga webba mbiwulira ndabanga buli erimu erina ekika kyeriggwa kijja kutyanga gwe Kavuma Kasagga ate nga weddira mpologoma ng'ate mu kika kyengo waliyo erinnya Kavuma ate mu mpologoma nayo gyeriri kijja kitya teririiyo naye waliwo kitange eyalimpa gwe stepfather gye nakulira ate ye nga wangu kati yanjagala nnyo n'okuntwala ku ssomero okutandika oluusi n'okuvaamu guno omulamwa gwe ndiko kati okubeera nti nsobola okusoma ebitabo obulungi kati nga ntandise nange ate okuba omusomesa ebitabo byo biwandiikira ddala ntandise okuwandiika ebyafaayo n'ennono era maaso awo katonawanga imubezi tetujja kufa nabyo amina ssebo wojjidde wano tubali twakava mu sho ya Jose Camillion omumanyi omuyimbi oyo mumanyi naye eno yaggwanga mujje yaggwanga mujje era nga sinagenda mulamwa gwa leero nandyagadde ompeeyo just ekigambo ggwanga mujje kirina nnono ki mu Buganda kirina meaning ki mu Buganda kuba nawulira nga waliwo eyali agezako tugamba nti kirina gyekisibuka eyo era nga twagala otubuulire gwe ngaabimanyi Bakabaka ba Buganda bonna babaddewo buli omu abaako kyalekawo kiwandiisa omukululo kalinga Ssekabaka Ttembo Kabaka owookuna okuva ku Kintu yalegesa engoma saagala agalamidde yayagala nnyo abantu bakolerenga wamu ebirimu gino egy'obulungi bwansi kugogola enzizi kola nzijakola makubo kanalegese ye ngoma nibayitani sagala agalamidde nti buli ogiwulira nga mumanya kusawa yakola ki
ya kukola milimu kabaka tajja kuita mukubo b teyagala galamide teyagala banafu kati gwanga mujje ngoma aikubibwa singo bado otambula no sango omufu nabamusudde kukubo gote wakubanga nduru ogira bugizo oti gwanga mujje ngoma eyo nabataka abalala nabo bongera kuba naine ekidomola akuba abantu bakungana bate ebetegeza anti waliwa kachi akabi kati simanyirwa omukuru oba waliwa bamunyonyoro bulungi simanye boli yao ndoza bambi yafunyemu okulungamizibwa ndoza yensengola kye kyasooka tekyabeerawo abakulu atenga n'erinnya eri amayanja yali anono njali kunyonyola maaso eyo ayinza okuba nti awo bwebyo naye nga engoma gwanga mujje ekubibwa mu bubi mububi waliwo olumbiddwa ababbi bakulumbi tewabangawo simu ogira gwanga mujje nga baliwana bajja n'endulunga bwekola ki bwevuga kati simanyi lwaki yakiyita gwanga mujje olumu muli mukyaza n'akinyonyola Tuyanze kutuwa background yeyo. Na ye msheno, nga tunuwa kujita andika bulungi nyo kubaka teno yegulira udala. Tugamba nti Buganda Lwazi. Lwazi alweko nako ya agenda. Aha. Katuwa njaga dokumanyira dala kuba mkwabo. Abazze bakola Buganda. Kujifuru Lwazi. Tulifena. Elanga mubona gwenandika de kusokereko dala. Gwe mpulira abasinga au kugela kenyono kuwana. Iye. Yeseka baka chintu. Sekabaka abakabaka linda kabaka chintu kabaka chintu yesi sekabaka banga teyafa teyabula bubuzi abawanuza abatusomesa ebyafaayo ebitali biwandike n'ebiwandike batugamba nti yabulira nono yewu magonga mu busujju abakwate kubirirye ku lwemitiano ku ebitundu ebabimanyi kati kabaka chintu wachi ayogerwako nnyo teri muntu aziba lunaku nga tayogedde ku kabaka kintu mbuuza lwaki ogendo gwe tingoga nina ekintu kyange wano kyennoonya bwamala okulya Obuganda abaganda ne bamuwerya erinnya olwo ebintu byeyakola ebyamaanyi ebintu byeyakola nebagamba kino kintu kyanjawulo kati mu kumusiima amaze okuwangula mukulu w'ebbemba musote yali afuga Obuganda ebiseera ebyo Obuganda ebiseera ebyo bwali bwabakyetwala nga bula basomaliya nga waliwo omutaka walusimbye bakka ayinako akatundu katwala bemba ng'alemedde ku naggala byawo era bwe bamuwangulira gyensongola ki kabaka wa Buganda atikkirwa wa naggalabi kubanga bwe bawangulira oli bemba musota kati bamuteeka enaggalabi nkujjukira Sekabaka kintu eyawangula bemba musota kasozi naggalabi era ensongola ki bamutikkirira awo kale n'olw'ensonga eyo kabaka kintu ebyafaayo byatwatanisa ebyogera tuzoziba naye mukumenyaamenyamu amangu mu myaka awo nga girimu ateeberezebwa okuba nti yakulembera Buganda wakati wa 1300 nga 12 awo paka 1300 nga 4 awo wakati kati abayina kati smartphone mutunule emyaka Yesu nga amaze okuzaalibwa ejeno n'akulembera bulungi Obuganda era bwamala okuwangula mukulu w'ebbemba musota waliwo abawunuza nti kabaka kintu yava Abisinia mu buvanjuba Ethiopia saidi ye Bugisu era mukwano gwange omugisu mutumiddeko awo bamwita nambali yangamba kabaka wamwe yava waffe emugamba Koni lero wabali mu Central African Republic ya duso lwe byobufuzi bya Uganda byatasobola. Kitegeeza simu na Uganda. Abamu na Uganda. Bwakoma ona nali ekintu kyogambo boga nti mu Congo. Abakyali mu Uganda. Yali adduse olw'ebeere yaliwo ebyobufuzi kintu. Bwe yakoma ona awangula mukulu w'ebbemba musota n'eddiza engoma. N'eddiza engoma. N'ayita Abaganda n'ebika byasangawo binansangwa byalinga mukaaga. Mulimu effumbe, endiga, waliwo bannaffe ab'engeye n'abalala. N'Abaganda mumanyi. Mujje tubeere wamu obuti bali beyawudde buli omu yali ati gali ngeringa Somalia gali matonga omukulu afuna kakatundu nga kano ngakajjala mujje tubeere wamu n'abagereza obuti obutini bw'obukuŋŋaanya bukola ekiganda ewava ekigambo omuganda okuva mu muganda tuli wamu edda ensi yali eyitibwa muwawa ng'era n'abantu bamu bayitibwa abalasangeye kimu ekyo ebigambo mubiwulira ebyo balagalanga nnyo okuyigga akasolo ako kebayita engeye abagendako muzzu bambi gyekali naye katono bwakendera kiri mu bika bya nkima byakulya mu famire eyo
kati bambi bakayigga nnyo ngeri bali tebannafuna lubugo nga bakajjako amaliba abakungu gebibikka okuziyiza obwereere nga bwebimanyi soko olinde mukawo mpulidde oyogera ku kigambo muwawa waliwo enjogera gye mpulira bagamba nti omwana oyo yakula muwawa kati nkuzzaye mu Buganda yeeyo Buganda bwali butya eyo nga kigambe yetwalanga Somali yali muwawa teri afuga utagambwako abali emakindye batwalaawo kati ekintu n'abagamba mujje tubeere wamu tukole Obuganda tube Muganda yensonga lwaki Kabaka Kintu teryazi byalunaku nga tamwogeddeeko byafayo bya Buganda kati Kabaka Kintu oyo waliwo ate abantu tugenda kwongera okumwongerako naye nze n'abantu abala abali bali balowooza nti Kabaka Mwanga eri linnya Kabaka Mwanga eryo abamu balowooza nti Kabaka yasookerawo ddala nga Kintu nabakujja anti Mwanga ajjukirwa nnyo olwa okutta abajeemu era neeriro gavumenti eno n'omala ojeema oyinza obutamanya gy'oyitidde kati government yaliwe ya Mwanga ebiseera ebyo abamujeemera yabakola ekyali kyetaagisa era kye kyeyakola bambi mu buddu obwo ngeyalina obuyinza toyinza munenya olutujja mufuna nno lulwe kuba nekyemmanyi ayina bingi katuddeyo Kabaka Kintu tuli mukumulaba nga ayisa abaganda amaze okujjako mukulu we mu Bemba alidde engoma enaggala semana bamutaddeko si byakwerayiza sebe nono ya Buganda waba wakola ki akuteekako era omutaka nankeri Wechika chemambe eno kati je bayita kakoboza. Koza mirundi ebiri emambe. Kakoboza neki? Eza ne kakoboza yekiri yekulirwa omutaka nankere ebukerekere kati eniyagabunga yawali ekanyike. Yandugwa? Ndugwa sebo baba. Warugave. Omutaka gabunga. Gabunga. Kati omutaka nankere era yomuku bakola emikolo egyokutikkira kintu enaggalabi mu budde buli kubaba owangula obukulu si gwe weetikkira bakutikkira ojja kumubuuza omusomesa eyasomesa omusomesa eyasooka ani yamutikkira awotomanyi wa diguli zaatandika butandi kitegeeza oli yateekawo diguli ate ye teyali mutikkire sinakindi nga teyasoma bwebiti ebyensi ebyasebaga ajjanjabo mulwadde siyamusikira Tuli kutuchali Kabaka Kintu ole mukungamba akunganyiza abaganda abagambi mujje tubeere wamu olwo mukujja waliwo n'ebika ebyatandika okumeruka ku mulembe gwe era bwe tusoma ebyafaayo bw'osoma ekitabo kino kati nga kino empisa z'abaganda kyawandikibwa Apollo Kaggwa kati kiro ebyafaayo wansenene nno yali mutabani we kati kiro wa Mutesa wa Mwanga Mwanga. Ninda ngano ye legend ye yakumanga nawe. Ye yakuma omwana omulangira nga muto. Chwa. Ye ne kisingiri. Kisingiri. Ye omutaka Stanislas Mugwanya. Stanislas Mugwanya. Atoyo naye we namukutukako. Tujja bitukako byonna. But ebyafa bya Buganda birungi. Anti Buganda Lwazi. Awe kona ko agenda. Agenda. So olwamaze okuŋŋaanya abaganda bamaze omutikira enaggala netumulaba atandise okugenda akola embuga ebibuga Kabaka mwabeera bayitawo embuga kivamu lumba muzze era namwe mba mwagalawo wakulaakulana yakuba embiri nyingi naye olubiri olumu luyakuba luli awe waddawula babe mpologoma wetuva kiki bayita okukuba olubiri muntu awuli okukuba olubiri ayinza okulowooza ntiokulwanisa okuzimba azimba eruddawa munono yaffe abaganda buli Kabaka yabeeranga mu lubiri lulwe era bwe yajjanga omukono mu ngabo Kabaka wa Buganda tafa ajja mukono mu ngabo oba akisa mukono oba awummula ate okuseerera nakyo So ye tafa. Abakopi fa bafa. Obuganda afa. Tafa. Abakopi fa bafa. Era Kabaka taziikibwa. Aterekebwa obuterekebwa. Yaterekeddwa. Mu masiro. Ye si wa kumalaalo. Ono omukopi eyabeeranga tugeze omupakasi ye yabanga n'amalaalo. N'amalaalo. Ate kati abaana abaami n'abantu abaganda ab'ennono abalina ebika balina kijja. Kijja. Omutaka bwe yafanga bamuteekanga awo mu lujjalu kati bambi olwokuba nti baalinga batandisa okutyawo nga badde eri emmanju ngaate oluusi bazimbani wala kyekijja kyekyomwami olwabadde olujja lufuuse ki ekijja kitiisa si kirungi kyaziikiddwamu omuntu waffe twalumiddwa kati ekyo kijja tebikyali luki tebikyali lujja yakusinza aba yakusinze Kabaka abaana masiro omwami abaana kijja omukopi n'abaana malaalo.
Tulifena. Ngeza kukubiga. Chema nina alieyo. Wanavida kwa episode yene soke dedale ya Buganda. Buganda LWAZI. Alweko nakalu likawo. Ajakubida aizevi inji nyo. So tulikukabaka chintu basebo nebanyaba bali mkulaba. Palu wano extra. Ebya fayo vye elanga omukuru. Kavuma Robert Kasagga gotugendo kuberanga naye abirenga atanya kubimu kubitwasuwa okuberanga tumanya nokuberanga tuyigirizibwa bintu che bilala byoyinzo okuberanga nnyonyolo muntu ali eyo kukabaka kintu ebya mufulo wenja ule nnyo bwamalo kube embuga ezenja ulu ngane wamu yajikuwa wali erwadda awola babe program wetuva abamu kubataba nibi yazala abalange nabambi jabanyi muzana nambi wangeye Nambi wangeye. Ne waluwa ataba mwa bataka wade. Umayi tunu onyeleza. Ulo bataka wade mbetungena tuvira na bunga batu gamanti. Gwola bachiso mwaka kabako kukwana umuchalo. Mwala wase uche yamani uwe chalo. Avera uche yamani. Nga inaba. Urukabaka. Yalinga chintu. Che yamani uche yamani. Net defense. Wano. Ainzo gamba uri mwana uwe ya muzade wali bichi. Kale kabaka chintu ya zala abalangia naba mbijabanji. Mubazana abenja uwe ya liye nkizo, ya liye mpanga, ya liye muzana nambi. Owengeye. Elinya nambi. Nambi. Nelinya ntambi. Tebina hivi kuataga, nila kubanze ntambi. Zendu wanjovu. Bade maine nambi. Asiwa mwe. Echiba wechitu. Uyo wangeye. Ila nambi, litu mibu mwana. Tina kubanga azali duwa, anga murunji. Bamwala murunji. Elinya nambi. Terina chika. Terina chika. Okay. Nambi tini nachika. Ne elinye lila vikandi umanu vana ya labika. Murungi. Kati mwabu abalangida be yazala. Mwemuli ya musikida uba. Mwabalangida be yazala abanji. Mwabosu miwano kushitabu chineche mpisa za Baganda. Tuwa galabantu ba. Amaya wantu wa festival unji mkusome bitabu. Na ikalifi. Abagiza kukusoma. Tukenda kulaba angeli umule mbegu nuguwa digito. Yes. Tuchirete. Tuwenga tuwa manjisa. Atasobola kusoma. Atisa bedenga solo mdoli. Atasobola kubeda kupal. Yes. Pal one extra. Yajia kubanti. Kati bosome kitabo kino Buganda empisa za Baganda kya sa Apollo Kagwa bakugamba nti Kabaka yazala abalangira banji n'abambejja ninga banku yazala mwemuli gwe bayita chwa nabaka ila Kabaka bwaserera oyo chwa nabaka ye yali engoma mwana we kati mbalangira abalabi yazala mwali ne winyi Winyi. Winyi dolo. Winyi. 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 Winyi ya Buganda. Buganda. Nga sidanga mudoli. Ama silo gejegari ya chibulala. Kabako uyu. Ila ya tandiko wa kabaka webu nyolo. Webu nyolo. Ya mulangira wawano. Na gende webu nyolo. Na tandika. Kabula Buganda ya yangu iruwa nyo. Okugaziya ensalo zaayo yali yategeka gababaka gabu yagenda ngo great nga emenya mujenje kalu ngeri waliyo batabanyi yabamunde banyonyi byafa waliwo abagama mu Baganda bava bunyoro nedda kabake yava omulangira yava wano winyi yatali kubwa kabaka bwe bunyoro kiba kitegeeza ntu nenge omuganda jaberanga akwatagana muno gabula abayize inaba walabu beyombya nayo togero kulaba Oli akola mu dduuka lya muyizi layi ate encha nebo n'olya nti ate beekubi kati ne bwe bityo. Okay. Kati ekirala kyemalyala okubuuza kati olwo obwakatikkiro ku mulembe gwa Kabaka Kintu butandikira kuyoba bwaliwo. Oliose n'oyogera ku nsonga eyo. Kabaka Kintu amala okulya Obuganda era ensonga lwaki aweebwa nnyo ekitiibwa mu bakabaka ba Buganda. Kagamba Buganda bw'oba ogiraba nti bwe nkunyonyodde bali babemba be yawangula bo baalinga bolaba Old Testament mu Bible. Nti ne ba Musa baali bannabbi balungi naye ate Jesus yali aki? Yabakira. Kati Kintu mutwale nti ali mu Testament mu mulembe oguli modern modern era ey'Obuganda. Kati ate waliyo ne bakabaka abasooka. Kintu yali wanja ulo, yaleta enkulaakulana, okukola ebibuga, okuba embiri, obitegeera ebintu ebyensonga. Kati Kintu olw'okuba nti nno yali wankizo nnyo, tasobola kwerabirwa na kuva mu mwajja Abaganda. Obwakati bw'amala okulya engoma, n'agamba omuntu osaanye kubeera ng'ofuga wekka. Sisobola kumalayo byonna. Kyeyava alonda kisolo. Kisolo. Akulya ekikatikkiro kisolo. Ekikatikkiro wa Buganda yasooka.
ku mulembe gwa chintu era wakati ko busokera ko abali babemba tebayina bakatikiro bafuganga bokanga binaga isomali oli abira yevaye ki president yevaisi yunaina ayagala yababimala neye chintu yaleta we enkola nagamba nedda tuberenga tubabalambulu kufubulunji omuntu abeeko namumyuka kabako webweru nalonda katikiro yali omukulu w'ekika ky'engonge ebiseera eyo kisolo ngenda soka nkukumi wano soka tuveko ko mbulango wetukomawo twongere okumanya kabaka kintu byeyakola ebirala ebyenjawulo ebyamufuusa kabaka ow'ebyafaayo owetutumu kyali ku program Buganda Lwazi abo tubaka affecting tandike yes, basibo ni banyabo abali ku Pal One Extra. Tukomyewo na tokuva ko mbulango ngo chali ku program ya fegendo kubere nganze nnyo. Jitutumye nti Buganda Lwazi. Posi chigoyo chitya? Alwe kona ko ya agenda. Hey, tulu kona nova. Nti rubadde we bang, hey, Buganda rubadde we banga. Era rufunye kusomozewo kwenjawulo ne luchali. Challenges. Yes. Oyino funye kusomoza. Yes. Ate nisanyu. Yes. So tuchali ne Kavuma Kasaga Robert. Muken kufunyo mu nsonga zino ezeri obuwangwa enono naddala kubwa kabaka oba Obuganda okutwaliza awamu. Yes, so otugende dembulango obadde okyatunnyonnyola kintu nga nendyagadde okubuuza ebika ebyava mu kintu kabaka kintu yennyini yes. Nga ye avamu oluyo kati lutwita olulangira nayo kiba kika kati kyafuuka kika kubanga n'emipiira gy'ebika by'abaganda bazanya balina entity yabwe bazanya kyabwe kati na tebewasa kiba kive ate omumbejja okufumbira omulangira katafuuka kika anabeera omukulu waakyo saabalangira waggulu waliyo kabaka waliyo saabalangira ate ni kabaka mbadde mu kabaka yabasaabalangira abasaabataka ono yabasaabataka kabaka yayina ettaka lino mailo 35 ate abazungu baamukecula kabaka wa Buganda yasinga ettaka ndowo simanyi oba ne mu nsi yonna naye mailo 35 talina kuba mwavu mailo 35 wazima ekyekitegeeza Biya byalona mayiro bisatu abantu bajja wano bakitegera nti kabaka bambi balaba nti wadde batuwambye naye tulina sigala ngo omusajja ontumuwa ekitiibwa era ino bamuwa mayiro bisatu aga atano aleme kuba mwavu mu lubiri mulina okubaamu ennyama kabaka alina okugabula ne bw'obeera nga ofunye ku ssente ogabulanga ku bantu ne bakutegera nga gw'oli wanjawulo ne mulyamuko ku kyeggulo kati ekika ky'obulangira nga ky'obulangira wadde ogamba tebeewasaamu nabo tebalina kwewasa kati ate wempasa mu kika ky'obulangira bw'owasaayo towasa oliraana muliraana omumbejja niraana muliraana era obeera waliraana omumbejja sebukumi tebakuyita kuwasa era gwe kati ntambi n'ogenda n'ofuna tomanya kusanga lya mbugu amina olaba wembeera wembanchayagala sebo obeera oliraanye mu mbejja ya tugamba nga nawasizza naliraanye omumbejja olina okukuuma mukuumi munaye nga weeyagala ng'obeera mungawe ng'obeera oyingidde mu lulyo naawe tobimanyi kaakati fabe empologoma tuva mu kintu omu ku balangira abazaalibwa kabaka kintu bwebagenda ku muyiggo ne banne erwadde awo olaba ne bafunamu challenge gamba okusomoozebwa muyiggo empologoma baagitta naye era nga bw'omanyi atakwekera nawe tomulekera nyanja ekutta okola ki omira baagenda ogitta nga naye kyeyina kyebakoze era ko bo nti ffe taata kati waatukogenda ebukesa mu butambala kubeyo olubiri baasigalawo ne bagamba ffe abaana n'abazzukulu katweddire nga ki empologoma unafuuse muganda waffe kati gye mpulira bagamba nti empologoma ya Buganda alekyo kiva ku ki mbadde manyi nti ekyo tujja kisanga mu maaso maaso ate kika ki ekirala ekyamuvaamu kati bamala okusigala awo n'agenda ebukesa mu ki mu butambala ffe ab'empologoma ffe tukulira engoma za kabaka zireegezo za mujaguzo zoola omutaka kireega ye mulezi wa kabaka omukulu w'engoma zoola beza mujaguzo kikimu ekyo ffe tuli bakugu mu kusowolamu era
Sabasajja jatannama. Okutannama kwe kutya ati. Waliwo empologoma yemubeera wano wakumagulu. Ekyo kibeeramu. Eyo gye bajjamu omubiri. Ng'ekoze bw'eti. Engo, ebango. Ebango. Ekoze bw'eti. Kuba kyo kutannama. Kutannama. Tuyinza kugamba nti Kabaka ekintu kimuli mu magulu. Wabula bagamba atannami. Atannami. Olulimi Luganda nga luzito. Luganda bajja biyiga. Era twali osanye tukufuna. Ogenda kuba otuyigiririza ddala olulimi. Eyo ffe twagiyitona Kabaka kintu. Nengoye nyinyi twagittako ne tujijjamu tujitonera Kabaka bwe yasiima n'agamba mu ngeri gye muli nti muli balungi mu kuleega n'ebivuga n'atuwa obulezi bwe kati okubeera omuntu wa Kabaka akola ekyenjawulo kyava ku kintu oba ono yakitandise nga kyo badde mukunnyonnyola nti ffe kintu yatandikiriza yatandika kuwa abantu emirimu era nkugambye ab'empologoma bwe yalaba nti nno tumutonedde empologoma eyo engoye eyo gyolaba gyatannama ebeekoze bw'eti ng'eri wana emulimu magulu wano n'abawo omulimu omukulu ogw'okuleega engoma ezinkulu engoma ennene ezikubibwa mu lubiri zibayita mujaguzo n'endala ezigenderako ffe balezi baazo era ekika ky'empologoma nga kivudde ku ebyo waliwo n'abengo Abengo. Bava mu Kabaka kintu ddala. Kabaka kintu bwava wali walesa abempologoma erwadda. Ne yeyongerayo n'akuba olubiri. Ngambye okuba olubiri okuzimba. Kale omwana omuto akitegeera tumumuggireyo okuzimba naye mu Luganda olutuufu Kabaka akuba olubiri. Kuba olwabanga lunene abazaana bekimu nabo babeera. Kati bwagenda ebukesa mu Butambala naye n'akubayo olubiri. Yagenda n'abalangira n'abambejja. Okwali n'omulangira gwe baali bayita erinnya erya Keeya. Keeya. Era Keeya erinnya eryo lyango. Eryo namukwano gwange bamuyita Keeya Mulemi Isaac Kanso. Era shono nsaba emuyumire ne bakanso banne. Ate kati ajja kusanyuka nga ntuuse ku kika ky'engo. Ekika ky'engo. Anaawulira. Buli kika tujja kifunira olunaku lwakyo ng'okinnyonnyola. Tujja n'abantu banyonnyola. Twagala tudde ku nnono nga tuli mu mulembe gwa digito. Era. Nnono digito. Walabe nga baziika Queen. Ng'abantu batambulira ku nnono. Nnono. Naye ng'ate bali ku digito. Bali ku digito. Okimanyi nti Kabaka wa Bungereza oba n'abakyala abeerako yakulira eddiini y'ekikristaayo. Y'ekikristaayo kanti bali. Abamu tebakimanyi. Tebabitegeera. Yagikulira. Yabatabisi baayo. Yabanga Papa. Era ye yekka mu nsi yonna talina akawunti. Talina akawunti. Akuma akakuba pawundi kabeera mu lubiri. Bangamba ne driving license abatalina. Kabeera nabyo byagika. Simanyi zino zi passport. Eri empire omusajja Sheshi Rhodes yafuga yawamba wa South Africa wansi awo. Omutegere mu history wa Africa Sheshi Rhodes. Yawamba wa Zimbabwe ku lwa Bungereza awo nga mufuzi munonyi wa matwale. Olumu yagamba nti ye ddiini yakkiririza kugaziya bwa Kabaka bwa Bungereza ekyo bwe kiggwa ne wafa. Era yakikola. Okay. So kika kyengo kivudde muki mu Kabaka kintu yes. Batuuse ebukesa muki mu Butambala kati batuuka awo Keeya naye alemerawo era naye n'agamba waliwo byatuuka waawo ku muyiggo bagenzi nabo engo nabo nebayisabo n'agamba ffe taata kati taata waabwe kintu atuuka ekiseera ayagala kugenda emagunga kuba olubiri olulala Kabaka yakubanga embiri abeerawo bwalaba wakulaakulanye nga waavaawo yalinga enkola y'abakabaka bedda nti bwakuba wano olubiri wakulaakulana abantu batandika okweyisa obulungi baba bayonjo balima amakubo bazimba amayumba amalungi bakola ensukuza bitegeera kali waba wakula yes. Kati mu ekyo abagamba batabanire nti njala kugenda lwa magonga njagala okuba olubiri kokeya nti nze taata nnemedde wano owengo tenafuuka ng'akyali mulangira namugamba mutabani lwaki olemedde wano nti taata kati engeri gyebagenze omuyiggo ate ngo netabisa ne kati ngo tweyogera kuba muganda waffe ffe katusigale nga tweddira nekikolanekibeeraawo ko Kabaka kino namubuuza nekeya olemye olemedde wano nirinye lya Mulemi bwe liva Mulemi mukwano gwo naye Mulemi era Ekeeya Mulemi anti ombi wa ferubi we learn by doing yali moto tubatumira ku moto abalubiri second tebalanga tewaberawo kapande mbu registration in progress ate bibeerawo tebibeerayo ogenda bugenzi ngo tegere gyolaga kakati kubike ebirala Ekeeya bwalemerawo bamugambye nti olemye nerinye lya Mulemi abaaliwo abatakali bakuba mugambye bagamba amuyise Mulemi namugamba teweesaasidde abaaliwo ne bagamba amuyise muteesaasira okuva olwo omukubwa ekyengo yemuteesaasira mukitegedde ndowooza beddira embwa kati ekika ekirala ekyavira ddala mukabaka kintu embwa embwa bali awo mu busujju awo balina obutaka bwabaawo
waliwe romulangiro omubali bamita Gruden era ne mwana wakabaka chintu ebyachi ntunagaye tuinzo sula ne tujja ebimuntu bichubita kwa kama omanyi yes muri kwa digi tujja funa olunaku olala maluabika obitegeera chikangu inga bulichikanga tuchiwo olunaku Gruden yali mwana wachi ntunayi mulangira olumbali nga banyumya mwao ne ngo mwana kakayana nnyo kugati namuga ne ngo mwana gwe tusingika abali woni bakubinga bagamba amuyise mutasingo mutasingwa nokuva lununika kati je tuli omukuru wechikache mbwa Embwa ezo jo manyi tembwa tebajeddu. Aye, embwa yali nganzi nyere bono sobe byafayo bya Buganda. Kabaka kintu yabelangana embwa kye kisolo ne bonogena mu nsiyo na yensonga lwaki yagala nyo omuntu. Iye inakuba na muntu. Baliwo ne eri wano sawa zino. Kye kisolo ekyasoko kuba no muntu. Abambaluza mbuzi. Ebyo omuntu yagenda ngata bijja kutale. Nente byajja buzi. Producer waffe soko twaye kumbwa yino wano. Bali mukunyanyola chikacha mbwa. Kati embwa. Embwa. Kye kisolo ekyasoko kuba no muntu. Chovula batojigobanga. Iye yagala wali muntu. Nonjiraba etulina anyo nayo mulenzi yena engeri yerenga yagale nyembwa na gamba fitata tugenda kwedirambwa coach tayina mugamba omwana gwe ukayana nyu tusingika bali bone bakuba mwana bagamba mutasingwa mutasingwa kuvolo neje buli eno mukuru wechike chembwa ayitiba mutasingwa kati lwachi kubabyo nabyo nebikali kwa kanyonyola tulaba engo tulaba empologoma tulaba embwa byo nabyo nabo mu science byange biva mukati ebat kati family era bili yao okay kati mukuru kasage ebikebira tujjo butabimala yo wakadde ne chemba degagala bade byenkizo kuba byenkizo dala muntu mbwe za kintu yes kati chemba degagala kubuzaako omukuru ono okufa kwe kuba byakola byo byali binyo tujjo butabimala yo nabyo ne njagala otutwale speed abataka mukusina wangambe tekuba kufa kabaka tasfa mukuserera kwe aserera akisomukono mukono bajja mukono mungana aha twagalo twaleko mu mbere yo che kyali ku muntu oyo yali omuganzi bwato nga bamwagala ibisele bucheche aliwo ngeri je ba mwagala ennyo ne bintu byakola bwakuba olubiri e magonga avudde wali ebukesa we kugambi wali sabengo bano bakeya mikwano jo bwakuba olubiri e magonga ebyaliyo byaliyo ebyakolebwa byakolebwa na tuza ne babaga constitution mu bisele byali linya cheri eri ya Buganda constitution kye bayita batya nono era bakikolera nono kya ombusujju lindako constitution mu Luganda olutuufu yandi badenge nnono fe simpandike era ogenda kulangulya ekyo si kya nnono yaffe omwana nawasa mwanyina si kya nnono yaffe era mukulu kasago jja tubuulira tujja funa olunaku otunnyonnyole waliwo ennono waliwo obuwangwa waliwo naki culture kyeki olulimi n'obuwangwa n'ennono abasinga tebabyawula naye nga ffe ennono yaffe obajiwanise constitution ya Buganda etali mpandiike yabagirwa gye bayita ennono awo mu busujju era abengo erinnya eryo bo balyagala nnyo amannya gaabwe era olaba ndowooza ebigamba batambulanga nti bava mu lyo olulangira wana babikoonako eri ogenda okulaba amannya ago agaba empologoma era gagenda mbalangira obitegeera tobyewuunyanga nnyo anti abooluganda bita obikonagana tebyatika tuli fenna amina kati kabaka kintu akisomukono naye teyakisa yabula bubuzi yabula abaaliwo abataka abawanuuza n'abanyonnyola ebyafaayo n'ebitabo ebiwandiikiddwa bigamba teyafa soko olinde yabula bubuzi waliwo ekiwamba abantu ekigenda maaso mu ggwanga omuntu nobeera ng'oli wano drone n'ekutwala n'obulawo n'obulawo kyogamba nedda waliyo yabuzanga w'abantu tugambe nti sekabaka abuze kintu engeri gye yali wanjawulo yabula bubuzi yabula guno gujwa abataka bagamba nti luli boolu ayinza okukomawo yensonga lwaki kabaka wa Buganda abaali ku Namulondo takkirizibwa era kya muzizo okusula mu ssaza ly'e Busujju kabaka nga kiwanuuzibwa nti empologoma ebbiri zinzo sisinkana oli omusajja yali mukambwe gweowulira kintu nagambye wali lunaku luziba nga omuganda tayogedde ku linnya eryo kati naye wakyoga nnoonya kintu kyange kati kyogamba teriyo masiro ga kintu kuba baba nga tebamuziika tegaliyo yabula bubuzi era ne guno gujwa tukyamulinda waliwo n'alindibwa mu Bayibuli alindwa emyaka tulimu 10 mmeka kakati gwe naffe ekyo kikulaga nti naffe twalina obuwangwa bwaffe engeri gye tubite ola tumulinda naye tumulinda era tafanga ayitibwa kabaka bana abalala bayitibwa basekabaka kasabera nga akisiza omukono abayitibwa sekabaka oli akyali kabaka naye nga amasiro olubiri gye luli emagonga mugenda nga ne mulambula ku bintu ebyo ate n'okukulaakulanya ebintu byaffe
Mkuluka saga. Sebo. Mbade nsaba oruna kuruwa lero. Sebo. Tukomao kukabaka chintu. Mpulira. Then oludaka ate. Tujia kuwa tudaku chwanabaka. Chwanabaka. Ya mudi ya mbigire mutabaniwe. Yes, sebo. Oliwe ya liyamaze. Yes, sebo. Ujio mkono mungabo. Yes, sebo. Ne yanzanyo. Yaburi ya mchibira. Yes, sebo. Chichichise chibira. Yes, sebo. Echavuza kabaka chi. Chintu. Basebo ne banyabo. Embozi. Bagamba batya? Teba nkadu. Teba. Kujia kaji nyumia. Yaba yikadia. Yaba tukaitaga tuje tuliku kasaga grupu. Obo ya galo kujio kula mbulu ya mikolo ngeje. Jenyimbe. Okwanjula. Jone mikolo. Oyogerida ne mikolo. Ulini Uganda tulina. Ate katotobi ulide. Aba ntuwanja gado manyaka simu koba nzo. Kwa ingeri yobitani za wano. Basolo kubedanga bagala. Osolo kutufuna. Noti musanvu munana biri. Noti musanvu munana biri. Emu. Mukagemu. Mukagemu. Musanvu tano. Oba noti musanvu. Noti nya. Noti musanvu noti nya. Noti emu. Noti emu. Nya. Munana noti. Munana noti. Abatamani noti noza ye zero. Ye zero. Mumu abana abani na kuzinagama noti ya techechi. Ate social media ina kuhuli kwa soro kufuna. Facebook kwa kwesa mani yachi. Facebook kwesa kasaga Robert Kavuma. Kuliko chifana nchi. Mwenye zobaye baka saga abalala abe nja uwe. Kwe chidi ya lisha angi. Chenyini. Ok, Facebook, Instagram. Instagram ati, Instagram ili ara Kavuma, deni Twitter ili kasaga Robert 20. Tweyanzi zanyo tweyanzi Kavuma kasaga basebo ne banyabo tubadde ku Pearl One Extra program ya fegendo kubira nganzi getwatumye obuganda lwazi getugendo kubira nga tu bakuita batya okuvunuka ebikwata ku Buganda bingi nyo tebisobola kubira nga bigwayo. Yes, so tuli ne banafa ba muno watch biramu ko teka mu sente no kofira je nyamba de yesebo abonno batukoze ko yes abonno ubo yagala kula film enjogere ne sali njogere ne bavije bonna ogenda bugenzi ku muno wachi gibide mitwale 3 ngo sasula omwezi abali ku Android ogenda ku Google Play no downloading application ya muno wachi no labya bulabi no juza mu email ne password jo yagala account oboje koze obera no tanika kula babyo yagala ye abali ku iPhone nabo abakoide application lujo bakaba kadogenda bugonzira ku Apple Store Mutekamu muno wachi nojayo ebisigadde bibera byangu so basabo ne banyabo akadde katukome kireta ne nanga dokana tweyongerayo tweyongerayo akadde yes nenga tujja kubira ne mukuru Kavuma kasaga buluna ku olwo kubiri olwo kuna no lwo mukaga nga tunyonyole ebintu ebyenja olwo program ya fe Buganda was nsigadde Franka Ntambi mukama abankumire.